mwebale kwekuumira ku mukutu ogwayogana ne lifestyle amannya nze Ssegirinya Murishid. Mwenna abaagala okujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali amannya agaali bwe bibuuka n'abasajja nkusaidde ekisenge tebitambula bulungi. Abatawanyizibwa omugejjo, oyagala kusalako mikono gyokka, lubuto, nammwe abaagala okusala omubiri gwonna. Ennamba ze ziri awo wansi, eddagala lino lya abo n'obabuli w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Omubaka owa Kawempe South, Muhammad Ssegirinya tannatereera. Tannatereera embeera ekyali mbi, newankubadde nti omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu mugenda maaso n'okubeera nga amukyalira, yagambye nti agenda akuba ku matu. Ono yavaayo mu ddwaliro ensambya era ne pasipooti ye baagenda maaso n'okubeera nga bagimuddiza yali sayidi zeeyo e Masaka mu kkooti. Kati katulindirire oba anaddayo mu ggwanga erya Netherland okwongera okufuna obujjanjabi. Naye amusajja wattu ekyamazima obulwadde bumulumye. Obulwadde kye bwasooka omuggyako ye weight, kitegeeza nti obulwadde obumuluma munnange n'appetite bwagitta, stress n'ebirala. Mwebale Ssegirinya mu kuyingira mu paramenti yatandikirawo okukola ebintu eby'enjawulo. Yagula ambyulensi n'atandikawo eddwaliro n'ebintu bingi nnyo bye yatandise okukola ne ba foot soldier. Munnange ne Katonda bw'atyo oluusi waleeta ebintu ebitali bimu. Asobola okuwona by 2024 n'asobola okukola ebintu mu mwaka gumu okusinga ate n'ababaka abamu ababaddeyo emyaka okuva paramenti y'ekkumi n'emu yatandika. Kati nga tugenzeeko owa Diamond Platinums, Diamond Platinums ono yeeyongedde okwewuunyisa ensi akosa n'eyaliko mukyala we Zari Hassan. Zari ono munnange twasooka ne tulaba akatambi ng'ali ne bbaawe Shaqib Lutaya. Era mukuba na Shaqib Lutaya n'abaana hayi ne tulaba ne Diamond. Abantu balina endowooza nti bw'ofuna omukazi nga ayina abaana tekiba kirungi kumukkiriza kusemberera eyali bbaawe n'okubeera kuziika nga bafiiriddwa sayidi zeeri era obalaba ng'oli agenze ne mukyala we n'amugamba tomusemberera komawo, oli ne waafiirwa abatamukkiriza mukubira n'ebirala. Naye bano eno buli lukya beeyongera okwewuunyisa ensi okulaga nti mujjawo asimu yeekera kuba ne Zari tumulabye ng'ali ne Zuchu ate nga Zuchu ag'omunda galagira ddala nti ono ne mukama we Diamond balina okuba nga balina kye bakwasaganya. Kati Zuchu baamukoledde birthday yawezezza emyaka 30 era bagenzeeyo South Africa. Kati eyo gye basobolede ddala okukyalako mu maka ga Zari era nago gali eyo South Africa. Ono ne beekubya ebifaananyi era nga balaga bo ng'ababiri abakyala n'abakyala basanyufu ate ne Diamond Platinums ng'ali ne Shaqib ng'ali naye balaga balina be bagenda maaso n'okubeera nga banyumya. Nonno omuntu olina okubeera ng'olina emboozi ewerako okunyumya n'omusajja eyali abaddeko bba wa mukazi wo. Emboozi eyo olina okuba ng'eva wala. Sikiwa nti kummwe abandaba oyinza n'okuweza emboozi eddakiika essatu ng'onyume n'oyo omuntu nga toyagala mukuba kikonde. Naye baneeno mwattu abongere ddala okukakasa nti tewali buzibu bwonna. Zari eno waali ne mukyala munne oba nabo emboozi babeera bagijjawa oba bikwataganirawa. Ne Diamond ng'ali ne Shaqib balaga bali mu kunyumya, banywamu, bajaguza, bajaganya. Kati gwe munnayuganda ndaba oyigamu ki? So ebbuba oluusi teryetaagisa. Abantu bwe mwawukana buli omu n'atambula oba n'atambuza obulamu bwe ne bugenda mu maaso kiba kirungi okufa ku bikukwatako. N'ate ekyo kitera kubeerawo nnyo ku bantu abaavu. Seera bisinga omukazi waba mwavu atunuulira nnyo gye yava
N'omusajja wasigala nga mwavu alondola nnyo omukazi wa gy'alaga. Ne kati w'otunuulira Diamond akasente weekali, Zari akasente weekali, kale kwe gamba be yandyegombye ku Diamond ndowooza baali badde baana kumuzaalira naye nabo yamuzaalira. Okiraba ale Diamond ndowooza kati ayina tasiki gy'aliko kuba wabanga yazaala mu Tanasha Donna omuna Kenya n'azaala mu Munayuganda Zari Hassan wuyo Zuchu mu Tanzania. Kati tulinze tumulabe ng'agenda ke Sudan, South Sudan nayo baagigatta mu East Africa. Tukwagalizaayo mu Sudan, tukakasente oli musajja mekete andoza ne Burundi eyo kuba ne Rwanda alaga yayitirayo ko. So mu mbeera bwetyo Diamond ekintu akitadde akulevo ndala byebyo nze Ssegawa Mureshidi.